kawenja ntogoweresera amala ensonzi mu kisosolima bwe ntyo nange bwenzize mulino essanyu ery'omujjirano kubanga mbatuusaako olulimi Oluganda olukulukuta okufaananako ekyuma kiri eky'omulindi ekikulukutira mu mbuga y'abakalimagezi. Kale ninga Mwetimba Bujumbi anaalassa ku eri munnange ate anaalassa ku eri Endulago. Nzize Gawanye, nzize Kalaako, nzize Kanagguluba kubatuusaako ekibyago eky'olulimi Oluganda. Oluganda olw'edda, Oluganda luwooma, Oluganda lugagga, Oluganda luwooma, luwoomera ddala. Bwe luwooma yenze Musisibosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowa Olumunyogwavu atalina mazzi talya Ssaava omwana w'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa mu nsona lulimi eno ey'ekinini empoomera ennyira enyumira abantu. Gwe bw'otuula awo n'owuliriza obuwoomi bw'olulimi n'ofaananirako ddala Luguma eyeewuunya bwe yalaba mukonzi ng'egoba Nalubongo. Kale ffe Abaganda #117 tereeza olulimi Oluganda, tereeza olulimi Oluganda. Enjovu tezaala erinda. Obadde okimanyi nti enjovu tezaala wabula tukiyita okulinda mu lulimi Oluganda. Enjovu tetugamba nti enjovu yazadde, tetukiyita kuzaala, tukiyita okulinda. Tereeza olulimi Oluganda. Enjovu tezaala ekola ki? Erinda. Ekyo nakyo kiyize. N'olwekyo mwebazangako bannaffe aba Peromane abaweereza ensimbi e Uganda ng'ate bali ku lukomo olwo olwolaba awo, ate ne bannaffe aba Sandton Guest House. Sandton Guest House ebisulo ebirungi, ku lw'ebisulo ebirungi genda weewummuzeeko mu Sandton Guest House n'omwagalwa wo mbazigiridde mwe bannayuganda bali mu ggwanga lino erya South Africa. Sandton Guest House yeekira zonna nnungi ddala. Kale nno mugyekwata engeri yankolo nakambe mmange Omumbejja Hanifa Zalwango nkutumiddeko awo wa Sandton awo. Weebale nnyo kubeera nga munnange oteekerateekera abantu ebisulo ebirungi ddala. Makuna aleng'etanda okulya ekibya. Kale ate ne Honorable Scovia Mugabi naawe nkutumiddeko awo e Rosette Nevelu. Munnabusiro olwonsuukidde sijja kukambagga nnyo nga mbidde empaatirewo oba okwemalamu ng'ogwo oluwaawo. Gwate amakobo olaba gayunja abatulago nti nze enkeerere eneerwabula etya nkale.